abakachi kakalwani soko kusabantu wafunumiza reporter kubuzibwe misango eje kusa kusabantu elazenti ya misango lukumi mmukaga jijalo pebwa umako gwede. I take this opportunity to launch this annual report for countering trafficking persons. Minivade kusiva Spring Sorted Ebugoloving, Commissioner wa Immigration Control, Kano Geoffrey Kambere, agamanti misango jikende debo, gira gira nyane misange jalo pebwa, mwaku wa bidi abidi mwebidi. Amani ganogo na, no wangu zivuno, na achievement zino, ziba dekubi intu, bade bate kesira, ku campaigning, kugenda kutambula mbialo, masomero, mu communities wona, nga omulamwa guli kuziza kusabantu. Abana bibasinze okukusibwa nga bali 5-10 ate abantu abakulu 49 kujino emisango 5-76 gye kisindikibwa ew'omuwabi wa gavumenti emisango 3-3 negitwalibwa mu kkooti emisango 11 gyasalibwa omusango gumu negobebwa ate emisango 319 gikyali mu kkooti ayogedde ku nteekateeka gye balina okubangula abasirikale na buli gwekikwatako okwanguya emisango gino asibira na Uganda okulwanyisa ebikolwa ebyokukusa abantu mu ggwanga era kyovolaba bakubiriza buli munna mu Uganda abakwatireko kulaba nga kino ekiziizo ky'okukusa abantu wabweru. Kamisona wa polisi Julius Twinomujuni agamba nti abaana basinga kukusibwa mu biseera by'oluwummula. Abaana baba bawummudde era bali waka. There is a problem online trafficking. Abaana balina amasimu, they can access anything. So abaana babeera ku masimu basafinga baraba adverts. Kati abasinga abaana babagenda n'abazadde baabwe babeera tebakimanyi. Ade Katikkiro Charles Peter Mayiga alambudde essomero lya Lubiri High Mengo Campus mu nkola ey'okulaba emirimu masomero ga Kabaka bwe gitambula. Aniziddwa akulira essomero ne Immaculate Nampijja ne Minisita ow'ebyenjigiriza Mengo Kotida Nakate. Alambudde ebikolebwa abayizi omuli okusiiga ebifaananyi, okukola keeki n'okulimira enva endiirwa wafunda. Katigira kuddewo laboratory era abayizi ne bamubuulira bye baagala okubeera naye n'abasibirira entanda. Oluvannyuma asisinkanye abakozi b'essomero mbadde abasomesa basabye okugunjira omwana atuukiridde ate omuntu mulamu. Bongerweko olw'empisa zaabwe ennungi. Tetwagala abafuuka b'omulembe omutemu kutwalirizibwa mize egy'ensangi zino. Era tumukkiriza abaana baffe okutambulira mu njogera egamba nti Uganda bweti. Teri kintu kya kugeza kyenkana ekyo. Twebaza nnyo Katikkiro atukyalidde tulowooza nti emirimu gyaffe agisiimye ate era tukimanyi bulungi nti lwatulambula tweyongera amaanyi okukola n'amaanyi. Suleiman Mutebi ne Idi Nakigulu bakusakidde gwe n'okulabukedde TV.